Yono bwe tumanyidde ekiro eruka. Okay, mbade nkugamba nti nga 13 September, rather September yankwata kwago mwezi gwa Hyundai. Nga 13 July. Campaign by 60 kids, 60 smiles. The amount of a man I saw on the Kaga, I don't know the way meeting. Kaga at our home. Abazad Deva to our home. Wanga was at Deva. Singam Kuala Oku database. Umana, a nonia sentence to Manoya Mian Kuminez. Okolachi, Okumujanga. Bali milioni nkaga, milioni chinana, milioni okusegera. Tebalina sente n'essuubi lyabagwamu abazadde. Balowooza nti tekisoboka. Agamba nti nze najja milioni. Omuzadde takwatanga ku 10,000 gigi. Kakati gwe mumwa nti nonya milioni nkaga. Okusegera agamba awulirira ddala nga essuubi limuweddemu. Kakati kampeyini eno egendereramu okuzzaamu essuubi mu bantu. Kubalaga nti wacha aliyo chekusogoro. Government ya chasogoro kutuyamba. Maybe temanyi. Enzo kuwanga temanyi. Chechampisi za vice president. Aje tumulagenti. Mzee vice president. Ne president mno. Mumanye ntu ino buzigwe na Uganda. Wansi, mutima. Because unakola kwa research. Nga okutima kyekintu ekisinga okutta abantu mu nsi yonna. Endwadde zonna eziriletedd ne mutima. Pressure, cancer si ya mutima ne pressure. N'omutima egyo bagita arterial septal defects oba ventricle. Ezimu ku ndwadde ezisinga okutta mu nsi yonna. Kati naye Uganda tennaki realizing tebannakitegeera nti waliyo problem ate nga y'amaanyi kakati abantu abasobola okuntuukirira nkugambye kati anga njogera ku baana nkaaga kati abalala 10 baakajja era ng'ekizibu kye kimu waliyo n'abatawulira nga kulinnya kapalawo be bangi nga naye nabo balina obuzibu balina kapiripiti simanya kalamojja simanya bioba nebwaba yaliwulirako tamanyi simu yakapalaga tamanyi bwamutuukako be basinga obungi kitegeeza waliwo ekizibu kyetwetaaga okwatu esinga kati ganze nengamba kankozesa erinnya lyange mukama lyeyamba ettonotono nyambeko ku ggwanga okitegeera ngambe nti nno nsobola kati nze nsobola nasobola okutomera ofiisi ya vice president ne mugamba muzeeyi nze kapalaga ye gwe ye kakati tulina obuzibu nebunene buno mbadde nsaba obeerewo nga tukwanjirira nti ye kale nja kusobola nengenda mu ofiisi endala muzeeyi waliyo ekizibu kino nengenda ewakyali wange nengenda ewamuyimbi gundi nengenda bonabona ne mbayitamu because tebagenda kuntawaanya olwakiri katonda kyeyampa erinnya kakati nze kandikozese bwentyo kati nze sifaayo oba oli agenda kwesimbawo oba agenda kukola ki nze saagala n'ebyobufuzi nzinaaza byantamamuko bwebitirira nja kwesimbawo naye bwe kibanga kyetagisa kwesimbawo okuyamba abaana nja kwesimbawo naye kati nga tekinneetagisa kansoke nkozese kyenina kansoke nkozese kyenina lyerinnya lyange ntomere ma ofiisi ngendeyo nsobola ogenda wa meya nemuganze kapalaga yegwa kapalaga nakulabako ku tv muzeeyi kati mbadde ngamba waliwo problem kati kikyengendo sooka bwebinaagaana nga byetaaga kwesimba nga nesimba naye kati nga kati tebinneetagisa kwesimbawo ate n'ekyo ekintu balina okukirekeraawo okulowooza nti nno omuntu kasita ayamba agenda mu byabufuzi ebyobufuzi bintu bya kisiru nnyo tebiriimu na mulamu abantu bagendayo kulya buli okitegeeranaye nga batusuubiza nnyo ale otuuka erinanti kyekyo kyenkugamba nti omunabyafuzi ajja n'abagamba nzengenda kubeerayo C5 wamuwaka byonyoenengenda bakolera engudo nze nkulidde awo emasajja ewa muzeeyi wange oluguudo kakyanga ntankategeera lwa ttaka paka kati olw'ebisaabala naye buli kwesimbawo okujja
Uliye simba atusubize tukolero olugudu. Ni ite tukolero. Paka kama. Aha, maiko. Awe nyini nyini. Kakati, nina akaruozo kina ndia gade elio uwaba ntungabo. Baina obusobozi, nehe atebo urusi, tiba sora kutu kilira. Tiba ina ngerijiba sora kutu sayo obusobozo kwa obusobozo kwa mba. Abantu abalala. Olo nabala, nabo baina obusobozo. Nehe bo, ingiri jiba gama ntia, niwe niamba, niwe mbasi ya mbiwe na chechimu. Goro za bantu ngabo wandi wa gambi kagambi. Chitufu, wali yo mtu wa ina sentezi. Ngayandi ya gado kwe waza mkani. Wango kudiza, guwa mwoyo. Kwa gambo mtu obo ya gara kudiza. Chofura watu gamba, it takes a heart. Save a heart. Teweta akakuwa mkaganyi. Kwa nganzi sina. Na hiyo hatu wasaze uko. Na hiyo mutima. Kakati no mtu ya sobro kubanga ino mutima. Chofura watu meita kwa Afrikana. Mtu sobro kujia. Ketugwe na kusashuza. Chawelele. Just mutima guo. Jana mutima. No gamba nzenzize njagala nange kuyamba kubanga atewe tutuna asasuza abantu abamu bajja kutya singanza be mitwale etango yingi wali yandi agadde tuwo mutwango atinga kutya isitegeza ona agenda okujja kali ko mutema go nako gamba nti oba tugenda asasuza wati bijamu ne sente wezi gwezo ina zo gamba nti zino sente zijagala ziwayo kulwa okuyamba abaana abakakalaga baliko tukwaniriza tukena teka o ne bunde zenja o. Kwanga, ulaba nga wakasa sule chimoche kuhu. Kisaga la nyocho kira kuna yeo chima yitu wali yaga nduanyi nyonga bachidi ya buli. Kwa tengo na achuwade ya manyinti mpade katoa. Kakati o muntu oyu, asobolo kukama ntingawe mpade chimoche kuhu. Kampene katondera mungere yoku yamba. Nga yaga mantinjanga kuyamba yuburi mwaka na imi tuwa yungi. Kukaburi mwezi njanga kuwa yungu mkutama. Kati huyo mtu, tukenda mwaniliza atuwe pledge, kati mjukizo. Nti mzee, walio gami, nti kuli wiki, wakenda leta yen kumibili. Wiki nge gwebdeko. Kati hizo sente, ziambe kubana wano, okugule mifali soku wanga basura mubi, bali dedicate. Kumwana wawamu rade wa mtima, kwe kurola mwa ulire, singe chifuwa chikwata. Mwa ulire yange chifuwa chikwata, kati jebu wa ulire ulambo mwini. Mike. Kati singa abantu isegeza abantu abo banabaze banabasaze nga bogambye nti buli mwaka oba buli mwaka oba buli mwezi ajja kuba leta ya kasente weka nijja kuba muwa tugenda muandika mbitabo byaffe nti mwami ambasada atusubiza nti buli mwaka agenda leta emitwala abiri okuyamba ku baana bano kubanga abaana bo tebagenda kugwayo si kirira denti kyatuguddeko. Zenatani kukulida dewe mitima. Umana vama itanga Maria Goretti Nabuto. Ovaya fa. Ovaya laga wasimani. Na ye danga nchari mwana mto. Akalangukari inga kusibie so. Amanyanga angenze Maria Goretti Nabuto. Na rare chituri kumutima. Chitegeza chituri kumutima chiba dewe. For time memorial. Abantu nebafa. Umura dobu tebu ngeenda kuma. Wali yono mwana incha gomundu aso andaba. Saga la chikutuke kwa God forbid. Ngoja nao mzala. Nga china. Nga weta agobu yami. Ochitegira. Kwanga tetumanyi chiva kuchi. Ochitegira. Chini zoku wa chiva kumike mingi jetusa. Oba motoka, oba mindi, oba vitiwe. Nga guwe vito. Toso wala kumanya. Nete chigena kubwa wakati omundu asuguru mdama ntize. Mituwa weja ange kumi mwini mwaka. Nenda kujiteka kuchi kukoze hiyo kati nga nange benage nti buli lunaku this kino kigenda kuwera part of me njo usobola kunsangana nga nti mtwalo jiji 5 jashi jabana usola nange kumpa HIV noga kati kino HIV chochi soko tchidiemu echo njachiria na hiyo so kugamba nti 5 chachi jabana echikwata ko. Because nze nina bondi nyingi nyo kati nga bagamba omwana oyo yafa Jeremiah ekyamutta environment bamala omujjanjaba n'agenda ne bamuzaayo mu kyalo eyo babeere ebonda kakati naafa olwa environment emwetolodde kati nze njagala nti mudda tusobola okuzimbayo amaka ag'abaana abo. Nti omwana mbo bamala omujjanjaba asobola okubeera kaawo nga wayonjo alya bulungi yeebaka bulungi paka
specific time abasawo basobola okugamba nti kati ali free okubeera mu environment eya bulijjo. Bino ebintu abantu babitusuubiza naye mbadde nsaba busabu singa mukama abeerawo n'aba nga asobodde okukuuma era nekino nokyosabye nekituukirira ddala kino ekintu nakituukiriza ekyokugamba nti oba nsobola okuzimbirayo amaka gaabo abaana ababalwadde anti nga bwegambye nze sirina ssente era tonsuubira kubeerawo nkwate sentekubanga sizirina naye singa tufuna obwo obuyambi oba gavumenti esobola okikola tekiri ku nze naye nkugamba just ekyo ebimu ku dreams zange mu kino nti gavumenti esobola okikola nti gavumenti ezimbye amaka gali awo ku rehabilitating abaana abalwadde bwe bamala okumunjanjaba wali bakoleki nze kyenoonya mu kampeyini eno ne gavumenti esobola okusalawo nega nti olwokuba nti naabantu abasinga obulwadde kubanga abaana abasinga obulwadde bava mu byalo omuzadde takwatanga kuyadde 10,000 nga gije okitegeera naye anoonya miyoni 2,600 okitegeera kati gavumenti esobola okusalawo nega nti buli mulwadde wa mutima omwana kasita alabanga mulwadde wa mutima bamuleete gavumenti egenda mujjanjabira bwereere ekyo nzemba kugamba kiba kikuliza bulungi mesejimaiko nga tunatera okumaliza katuddayo mu bulamu bwaffe obuno obwa bulijjo maiko abasinga ebiseera ebisinga omuntu watuukire awo era aba amanyi nti ayimbidde nanyikira omusajja mukulu oli musajja mufumbo oba toli nze ndi musajja kale omufumbo obufumbo bweutyaokubeera n'omukyala ng'ali waka otuukiza obuvunanyizibwa n'ogamba nti akati ntinayeweba ekiragenda namukombyoyo obuvunanyizibwa obwokuyoyo tamutuukiriza era ndi musajja wabuvunanyizibwa naye kyembadde njagala okulaga nga tebagenda nyoyoresponsibility kitwetaaga okuyamba environment for example brainstorm eyogira nze we nakula nga bwegambye nti nakula nnyo mu bazadde nayonga ne ndabanga singa by the time we nali nkulira waliwo essomero lya music waliwo batyali ngamba singa lyaliwo telyaliwo naye singa lyaliwo nebankwata kubanga nze singa jajja wange omufuna nakunyumiza stories kuba nze nakula ne jajja wange ja flora nakunyumiza stories nze nga nkwata ebyayi nekisiba mu kati nenyimba kuba gita yange ku kisenge nenyimba kitegeeza nti nava butonga nga ndi musical singa waliyo etalent school nga brainstorm nandiwadde kati oba nze Michael Jackson obanga ndi wakabi nnyonyonyo okusinga kati ekyo yensonga lwaki natandikira kati sawa akakano gwe kakati kiba tasobola okukukolera kakati kikolera kankikole abaana abalala bo bafune omukisa ogwo Mike kino ekintu kitegeeza ti wakitandika nti wakuwa oyagala ssente naye wakitandika nti ne bali basobola okufuna chance jenamisinga nze nfuuse mimbi nga mmaze okusoma omanyi olina okumala degrees mabiki nzaddewo nga womanya alina byayagala okole naye abasajja abazungu balala kati bakugamba omusajja bobeera mu world cup ogenda okulaba abasajja ba owen bajja mumupiira nga babaana bato okitegeera kubanga ye bamukuza ali mumupiira bamanya nti omwana nnooyo asambasamba omupiira tumutwale mu akademi omwana nnooyo mwajja kuba muyindi tumutwale mu akademi ey'okuyimba omwana naakula nga kyekyo kyalekitegeeza meseji eri eri abazadde b'abaana nti omuntu omu omulabi ngaolusi tobonaabona naye waliwo ebintu byetusoma ebitatukwata nako nze nagano sama isu era nze kubanga olwaleero singa mbeera ku redi nsobola okwogera isitry nogamba nomusajja naye mugezi nyondoza yaliyo because byangu nnyo okulaba neganzi wange ndaba gwe twogerako yambwa wange ndaba yali musajja nakola bwati ne bwati
Sete agabiso ma. Kani tuandiso mye wenga na itisoma kwa amini. Netu oso mabata tukwata na kuku. Mabata, tetuina na mkisa ukubala bako. Exactly. Toke na kumu buwa, oso mabuwa, zisina buwa. Babita buwa, zawa, South Africa, zisina bako la bichi. Na uli anga wana babi ogea, nemba sekiri na zinga, nzira wali kaka mask. The X, the Y. Oche gira. Because, nse manga, natumi wanga nina kati history. Agenda kumbasa. Sika mandi wale kira omuso. Na ye, nse nganze, nalaba anga changu nyobi, angu nyoku tegelevi ya history. Okusinga, music. Oche gira. Music nse singana zidore, mifasola tidona nisoma mbukuru. Singana vambutonga nisoma. Kati nani badenga nzi kafuru yo ibana kumiaka jana osege kati chicho che nagamba nti katoke musomo somo lino lisomesa ya music ya entertainment talent ya ndini ya production music production ya bitabo singaba kulaga ku bitabo ne bitabo yes mwana akoyisa obwo okole bitabo buli msaja mwini okole ngato okole ebimuli walwe ebimuli wali singaba bileta no bila bako mbira byekwa wenyinda kuse kati che chimuli no jira banga chega tawe chita abana bila bikola yes bandetele ko kuchimuli yao ono mulage ko ibanna kakati je baita talent that is art abana bali abana ba art bamanyi art nete bamanyi jamuko zisi mwana abera kusomero ngakuba kuba obuntu nenga bamanyi tamanyi didwa alikola chidwa alikolisa ati muyo linga ataso bulu mukozisa nakole che chimuli nafuna achifuna musenda nakole ngato na afuna musenda linga takozisa sente nyingi exactly akati eyo che njagala okuchusa bye bintu bye njagala okuchusa kati gombo zambu ayagala ko simba onzi seta akakuma ko simba okuchusa ni ngwangu neta akakuba bulika che bali nakola ne bachikola nema ah chira basi nitabo kina chipo kina chimuri naye kina chimuri chipapula just bwe chiti ari ngati ne uyu sizabiro usegede kati this is art kino chama ita art ndi chimuri bachikola ne omwana na chijira nechi yangiru kukaa nechibera chakari nyo chibichi sanje bayinge bakemayi ndi bachikola baba mu supermarket wekuda kati chenku gamba nti chichiche tuetaga omuchusa tuetaga kuchusa egwanga wizi ne talent nti abana basobola okuchusa basobola okukola ebintu ebyenjawulo nga babikola mmukuwe tebetaga kati chine chimuli just ujabu zine bachikuyigiriza no otambula na akantu kowetu chukango ngulaba okusanga gugize ngulaba bintu bune so ebyo nze byenjagala seetaaga kubeera muna byabufuzi obibuulira wabula neetaaga just kubeera na platform ebibagamba tibannange tweberemu naye zitegedde emirimu gyokoze no mingi sija emitono nnyo ndeyo ku bufumbo ekitundu kiri nti emirimu gyokoze mingi ari nga toyagadde gyekolera weka naye yagadde okuyambako abantu abatalina wakatalina kibamanyi naye ndabye nti tubadde tukyali ku mulamu ogw'obufumbo nga okyatunyonyola nti olina abakyala bameka n'abaana era olina bameka bwegambaga wagikuwoba tonaba kubanga tonaba yaddi omusajja tebamubalira nzaalo mu buganda omusajja tebamubalira nzaalo omusajja abeera musajja yogere empola so ohagaze kugae omusajja aba musajja tebambalira nzaalo tebambalira bakyala kubanga obumanyi obeera n'omukyala eka kati banne we banyi kale olina okusasira emitima jugira it takes a heart to save a heart please save a heart Mira, yo te iba a cruzar, o sea, si ya haría cosas. Acá te ocurre la hija. Ah, o mucha la tía, yo acá. Sí, ya. No, muy ya. ¿Qué me tiene? ¿Qué me tiene? ¿Qué lo ocurre ya? ¿Qué lo ocurre?
Yemani, bambi, kini de kumkwa gara nye chari wangu. Bira kei wangu. Bambi, olu banji. Banji. Haka kwa leto. Naba, naba bira wako. Chika kaji, hali mngai nje ne manya. Atika bira wako. Atika, haba na boki. I'm not going to be able to do it. Era singa abamaze kikole tuddamu okugamba nti oba ojjula oba tuddamu okugamba nti mukama akumawo nkolere kino kiba kiwedde abamaze kikole mukama kyensobola omusaba bingi naye ebisinga abimpa ampadde obulamu kyekisinga obukulu nentuulbingi ate nengasa eggwanga kale sigasa nnyo naye nga sizzaako ekitonotono kati ekyo nze mwebaza bwebaza nsobola okuyita omuntu nga vice president nti kyali wange nadde nsabibeerewo nakkiriza kitegeeza nti olwendo nga sizaako ku ggwanga lyange ti katonampadde ekyo kati ekyo kyemwebaliza so ye kati bwajja nga mukama oli kyali wange byenjagala obimanyi katukola nga bweyagala baasi nekweyongera kale nayo enatuva mu buto naye tubaako obuzze bwe tusinga okweyigira nga tukyali bange kazeti wakula nga sawa ya kakano ni uwango inawo uli uli mwini mjuu kugamba umutu na kusanga unga kugamba ulia we unaganya kugamba usekamu ninga tamanche chikuseseza nga tingo uliwe na inge chikusesa kekari kazeti wakula ngango chari mtu wakaju kipeka tingo uli mkuu mugama na iwa nango balo atina kulanga kazi uwa nakakulanga anti ya kekari wasu Naye kye mbadde ngamba nti
ogwo mukisa ngwebaza kyenyagala okugamba abantu nti tekikwetaagisa kuba mugagga kubaako n'omuntu gw'oyamba omuntu osobola okuyamba omuntu just ng'osanze omukadde awo asitula akadomola n'omusitulirako that is enough oba omaze okuyamba tekyetaagisa kubeera nti nze sudiru kubanga ate abo osobola n'okwesanga nga tebayamba nnyo okitegeera naye bweoba olina omutima oguyamba kola ekintu kyonna kyonna kyowulira nti nekisobola okuyamba ensi yo katonda ajja kuweera omwo omukisa mujjenga ennaku z'omwezi 13 omwezi gwogujja guno ogenda otandika yes wabulayo wiiki 2 mujje ku Africana leeta zonna kyonna kyolina twetaaga emifaliso abaana abo basula bubi nnyo nga bwemanya abantu b'omukyalo twetaaga blankets twetaaga ebyokulya osobola okugamba nti nze ngenda bawa biskuit oba mata oba ekitegeera byonna byonna tubyetaaga olw'okuba nti ne twagala kuyamba kakati tomanya nti abo abaana abo tebanaabeera mu mansi tokimanya then ku music tukyagenda maaso mu bafu nga olumanyi guno omwaka mbagambye nafulumya Beriga nenfulumya She's a Woman nenfulumya ka Kiss video egenda kubeera out noya by that time wetunabeera ku Africana media ejja kuba efulumya nejimba endala zigenda mu mwezi gw'omwenda always wetukolera show so era tulina ogw'omwenda ku show naye tusooke tugende tuyambeko ate ku ggwanga sokomuliza ekibuuzo music yamutandika ddi yatandikira kuliyimba ki era kati alina ennyimba mmeka amaiko kapalaga omwana wa maama sesetula nze samanya nti mwaka ki gwewatandikira muzi naye ssebo mu bbanga lino gyenkulabyeko olinga alaga nti omaze emyaka nga 15 mu industry myaka ki kugamba gy'omaze mu industry eno nga okukyanga otandika music oba nkugambe ntya ekyamazima ebbanga ddene nange emyaka 2 nedda ebbanga ddene kubanga nga bwegambye nti nze nazaalibwa mu musical family nazaalibwa nga mama wange ayimba ne basudde ne kasozi naye gurupu yemu tata wange ng'ayimba ne Sebatta ne Matia Luimane bange mu gurupu yemu nze Celeste Kasule kakati nenkulira mweyo situation ng'ekiriwo music bwembeera ne maama tubeera ne babasudde bwembeera ne taata tubeera ne baki ne ba Sebatta so ye music gyeyava then bwensoma bwensoma nengenda erubiri sekendi nze natuuka ne nga sigenda kukola sekendi ya like eleven nga sirina fees muzeeyi Kasule kyeyakola n'ayiya oluyimba lwa lubiri sekendi nga teri alututumi nengenda mu studio actually oluyimba lwange lunasooka okuyimba nengenda mu studio n'alinyimbisa yimba bwoti yimba bwoti ebyannema naye n'abiyimba nengenda kusomera omanga nze sirina fees naye nina sidi saabakakasa olwedde nalimu emudiddikale ngaera bamanyi byenkola so waliwo omwami bamuyita Kawumi Mbazira bambi siddangamulaba gaala nyo omulaba yali depute ku biseera ebyo yakwata sidi eyo nagala kiki nemugaa siina fees master naye bampadde eno sidi ngikuwa naagala kale nkuwaddeyo ttaamu emu eyampa ttaamu emu nensoma mu ttaamu njukiza kakati naye nga mu music ono ali kamasho natandika mu 2013 noluyimba nakola wampangula waliyo eno gyenina olina jiro jjamu zejimba lwe luyimba abantu lwe batandikirako okuntegeera eno gyenina then 2014 nenkola ekyuma kati ekyuma nenkolera kawonzaani nenkola sikyata waana lunyingira 2015 sikyata waana nenkola transilata nenkola ndabira wa 2016 olwo ndabira wa tinditindiriyo nenkola 2017 omwana maama
kumana mama kwaliko mobile money kwaliko au kunyimba nyingi then netuingire na mushiza woman na echintu basically nyizo ndi nyimba ndo zanga abiri nga tutude andi gwe mulimo ah siringa kati muno obuze wa boda tubaze bazemo myaka giri etano Nyati myaka etano chungo ufuki de abantu ekizibu bantu ki Tugamba bantu ofuse wensa saga bantu kwanga kaparaga kasajja kubanna ekazibu nyo kasajja tugamba wali abantu abagezeza kubanga basolo we bayita mweje myaka jona nenga tili abategera nego cheu mu myaka etano oina cho sodo kwanga atulaga abantu musically kubanga namanya kije chokola atende manyo kulemerako of course mam challenges ne ebisele singa bobo inacho yagala otekwa kulemerako so kati nje sobola okujjao ne mbatulira ne mala mukwe video yange so sema mukwe video yange no ina jiku basi kati ne baga bayi tukwe video ya kasajja kasajja kale osiye so olumu bimenya naye obobo manyo yagala okulemerako so che chinyambie konti sobola ogenda nenemera wantu nenemerako nenera mu studio walo nenemugamba olulimba olulungi olulimba tuluddemu tukole kino ekitegeere video nenga tugendewa video tukole video enungi so kyekinyambi of course ne team yenagambye nti sikola bwomu abantu basobola okulaba kapalaga ne bagamba oyo muntu kati nze just in defense ya kapalaga naye waliyo gye bayita team kapalaga ti team kapalaga egamba kati leero nze ngeze gindi nzenyeze gindi nene okitegeera kati team yekubezaawo n'okwatagana ne bakyayibo mukole kimu kyakati Tere, wetu jo wetu wade, ni umukuru maiko kakande kapalaga ngatugama. Atuweze yintu inje yenja, ya kekana kanto akamu kene wangu lide, akampa desebo. Uwato kampa dengi nakatu alalwa mpaka, uwo liyao nangi, na iga mpola mpola, kubanga mkulachi. Mbea kone chine kolera. By the way, chintu chino kapalaga chata nisesi chintu chivi, chintu chamanyi. Ate weunye, msaja taina singi. Naye ine bintu byakoze nga byamaanyi nga kugamba bantu abanene abalina ku ssente balina okubanga babikola nze ekintu ng'ekyo nkyebaza kubanga asolokola ekintu ng'ekyo naye n'ekirala kyenkubiza abantu nga abantu abali eyo abalina ku ssente oba balina kugamba nibo batolina ssente naye ng'olina obusobozi obutonotono mukulu Michael Kakanda atugambye nti abaana gye bali bangi Baba no bali mu nkaaga naye sofa bukyanga agamba nti agenda kugula ono kampeni mu butongole wali n'abantu abalala kumi abazze era nga bakaba ekizibu kye kimu so kinandiyagadde okubanga njagala abantu kinandisabye kwegamba mujje nga 13 omwezi ogw'omusanvu so ekizibu bami mujje sikuyingira banaye kuyingira kwa bwerere sikwakusasula ssente naye boboze niwe waze ne 15 tichina we chikukoseza nozi wayo eliyo mwana soko kubanga koze chi aso kubanga osevinga obulamu bwe tomanya nti abana aba bato omubisere bijja maso bebamu kuba abo mugaso eliyo gwanga lyo ambade irakuzi Hassan ambassador okutusa ko omuntu mufu unako walire olokutana tuyanziza tova ku SBTV